bitambula ensi ate kakati gwe muli baana bato ensi gitunuulira n'omanya nti sizoni kati ensi yonna eri ku covid buli activity yonna abantu kati banoonya zakulya olaba nakakati gwekyawulira nti bakulya amanyamba ebiyinja nabo bamanyi nti negwokuba naye mukalu bakutira bwereere okuba ekiyinja abantu bakukwata ngova okuba ekiyinja bakutta naye nga noono gwogenza okuba ekiyinja naye talina kati risiki tewali kikulisikiyisa nga temuli ate banka zikuumibwa era kakati mwenda embeera ebijaguzo biki gwolowooza kankubuulire zino churches zebaguddewo n'emizikiti olowooza nti zijja kuddamu zijjula engaluli tezijja kujjula abantu bamanyidde okusabira ewaka ekyo kimu ne bategeera nti ekitegeeza osaba ewaka essaalayo n'etuuka ekyokubiri transport kati agibala abala transport nti kati okutambula okuva ano ngende mu church n'okudda waliwo ebintu kababuli ekintu bwe kijja kiina ekintu kyekitwala mu byafaayo ne bakugamba nti ekyo kyava ku kino bye tulimu kati naye tugende wali tukwate tikyava ku kino kyengeze embeera kasejja oba lutalo oba naye nga muzeeyi nga onyiiga nnyo ibiremu wano naye kati nga temitwalo ngaameka ate basoogera bwotandika okuvunjisa sente mu za Uganda oba ofudde eno sente za Uganda tezirimu mweno ezo ginonya nekubulamu mu Uganda neri luli abantu bagamba bagala kale kagondi ka design k'omusipi naye sebo oyambadde 3 piece ogiraba anti nze njagala okulaga bano kati president yakwata sente n'azimba sente nyingi gundi mukoddomi we ye tulina olutalo yangoba mu State House n'akolaki kati yalowooza nti nze nja kuwagira mukozi ate nja muwagira kuba ye sinza muwagira kakati yalowooza nti ajja kunyigiriza mikwano gyange n'abagaana sente zange teri lunaku na lumu lwenja muwagira kankubuulire kubanga singa yayina approach ey'obuntu nti weddifa abantu bonna nedda yamanyidde bano bajooga nze tulina kyonjoogera esente zosigadde nazo wadde bakunyigiriza kubuulidde ziri mu gavumenti mwokka nze na brain mu gavumenti mwalimuki yali agala kutwala 5 billion anyway yali agala atwale ki 5 nzimbwa embwa egende ewuwe what if this man wanted money he would have gone to New Vision nze ngambere embwa yabo mu New Vision nze batanwa mirundi nkola mu New Vision nkola media center kati batanwa mirundi nkola media center kati linda ko shoke go home katugende katwe setting bana sobola kola ebyo byajoga abantu ajja kujoga balala nze kankubuulire ate president bwabanga tasobola mugamba kubaka timba ntegede yafugani president bwe yalagira okumpa sente ya mugambi tibo muwa mirundi sente enkugoba kakati bwe kibanga asinira Museveni amaanyi kati gavumenti kagivire mudda kubanga yanoonya nti ajja kunyigiza neddaka mulageko kati kangene mu opposition mukubire ddala nesizala wanfiirwe tokkiriza kankubuli kasuku kankubuli omwana omuwala bw'aba ali kumusomesa muwala singa kwegamba amukkirize nti nanyini nyumba temuyina sente nanyini nyumba adde ku mukazi wo oba otegeera I will resist this man. Shoke etandike. Shoke etandike. Ne mugulu. Sijirina. I don't know have an agreement with Museveni to work out with him. Mzee yatola zewa. Okay. Show ye tandise. Onako olwaleero tugenda kuba twogera ku bintu bya njawulo nga betulinda muzeeyi mirundi okujja. Soko settinga akantu akawo bulungi. Tusooke tutandike. Mr. Show. Beti tugenda okubanga tutambula olunaku olwaleero lwakusatu. Njagala kusooka kutegeezaako kubateeka mu ssente
banafa ba Dembe distributors tubebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala bano ba authorized distributors ba products za Brookside ne Fresh Dairy ku luguudo Entebbe Road. So buli wobeereyo nga oyagala kunywa ku mata ekyokukola okitegedde yogati muzigo n'ebisigadde ojja kubonoonya Dembe distributors. Tulina bannaffe aba Newmans bakola potato crisps, bakola ebinyeebwa, bakola cashnuts, bakola gonja crisps n'ebisigadde. Beera nga bw'oyingira supermarket obabuuza nti bannaye mumpe ku Newmans products za Newmans osobola okubeera nga otwaliriza kati amasomero bagambye bagenda gaggula beera nga ate ofuna kintu ekitwalire ddala ku level ate eddako. Banafa aba Cuts and Deo Property Consultants bano basanga wali Matugga bagamba nti bazimba enzizi, swimming pool bazimba amayumba, bagula n'okutunda ettaka. Ojja kubeera nga osobola okuba nti ate obakubirako enamba yaabwe yeeyo gyolaba ku butobo obujja ne bupopinga ne buvaawo ne bujja ne bupopinga ne buvaawo enamba yaabwe kweri ekintu osobola okuba nga okikwasaganya. Finally banafa aba Arapex Tile Adhesive nabo gye bali baga nti osiba tayiro ate otandika okuwoza nti tayiro si nnungi, tayiro nfu, tayiro mbi, ojja kubeera ng'ofuna Arapex Tile Adhesive. Ye sementi gw'osoosayo wali wansi ku tayiro nezikwata ne ziba ngumu ne zibeera nti ate tezinyeenya nakwekyusa. Ebateekamu ssente wano ku Animal Farm buli lwakusatu mbeera nzija n'omukukunavu taamala emirundi son of mirundi atera nnyo okwagala n'okugattako erya Mole Namutebi Namatofu. Beto tukeno kwanga tutambula naye nga muzeeyi tusanyusa okulaba webale labika bulungi na kufaanana ssente ati bano balowooza nti ffe waliwo alowooza mbu ajja kunyigiriza ngenda mufukamirire. Eno gavumenti mulowooza eyongera kunywera oba eno gye balwaniramu eno gye bazanyiramu mwe mulowooza ti gavumenti eno gyatugyogeramu eyongera kunywera oba kukola kyakubiri. Nakolako endagaano ne Museveni nti ndimuweereza paka kufa kasita takwata ku mukoddomiwo ffenna tugenda kugivaamu tugibulekere. Yali atuwuliddeko nga tukomplaininga ku muhoozi naye ono yayitiridde ndowooza yamulimba obusika kati ekintu kyekati kyomulekere ne mukoddomiwo bakibeeremu ffe nga tugenda wala olunaku olwaliro nga tunagendayo ayo discussion tugenda gijjako kuba tubirabye project nga bw'ozoogerako eyamuhoozi erabika okuba tuuse ku majority ate n'ey'omuko nga bw'agamba naye erabika okuba esonze. Naye njagala tusookere ku kintu ky'okugema president kye yayogerako nti abantu baveeyo. Ey'omuko terina gyeraga kubanga omuntu alina waatandikira ne mu kampu ye mwennyini tebamwagala. Ezo terayike b'omwana very arrogant. Yalowooza nti buli omu yenna amusinza amagezi has stepped on many toys bakadaga baani bonna. And for me, when I predict 10 things, I see 8. If Museveni does not prevail on him, he is going to see an exodus of people to get them to be natural. Museveni agenda kulaba kubanga kankubuulire abantu bano tebabala. Waliwo ekiseera nga bw'obadde oyogera nti ebiseera bya covid abantu baavu. Ffe kye tukola mu biseera nga bino okujjako abakazi abatali reasoning naye musigala ne mugaa nti katusigaliza kulya na kusavisinga loan until a time savings tewali nakulaba ntubeerawo ne ssente ezijjanjaba abaana. This is the situation. Ne bw'ona otunda ekintu kati otunda ku throw eki price because abaguzi baki bakwata ddundulu na kupreventinga kulaba nti obulwadde buno tebukukwata. Kakati ekyokubiri nti gavumenti zonna bwe zibeera zigenda okugwa ziina kye zifaanaganya. Mubeeramu ensonga ebalemu okutegeeraganako nti do you believe oba waliwo mukozi project ne Rwabobwa project tebayinza kutuula mu famire ne beerondamu omu. Kiba kitegeeza disagreement kasita etuuka kubanga bo bayinza okubanga balowooza nti be balina ssente bokka. Omanyi beekisejuleetinga nnyo yisu ya ssente tekola lwa nsonga nti abaana bano mbabazi beebeeranga nabo
basimanyi puwa youth bani waddamu balaba Museveni yabayita n'abawa ssente kakati nabano boolaba nti ali mu kampu ya Muhoozi newalwa bwoga agendayo ne bamuwa ssente ate naketta ebyeno ne bamuwa ebyeno. These are not reliable people. Kakati mu government zonna bwe ziba zigenda okufuna ebizibu mufunamu yisu ebalemerera to solve. This is one. If you are two family members lwakiri two nze sinawulirayo nja kiraba miracle ngenda giraba mu Uganda mwokka omukomo asikira sezaalawo maybe neku naye ndaba abaana bo banja basikira bakitaabwe kubanga politics is a name you ride on somebody. Ti Bush era yajja Clinton abadde aridingira ku bbaawe Kenyatta ku taatawe Owanyerere yagaana. So you have seen Gundi Kabira ku taatawe Nshikadi era kitaawe Nshikadi abadde opposition leader. Kana akakyala ke bakwate Pakistan era kitaawaako General Park Buto Bagandi mu India. Nesi nalaba yomuko asikira sezaalawo. It will be a miracle here because they think it we are foolish. Bwokaba sente bwokola sente nokola bwoti noyita embwazo nozinyalako nokola otya no abantu bawano bagezi nnyo nabagamba ebintu ebyo ti President Museveni alekerawo okutwala abantu erwakitula bava erwakitula ng'ate banyiivu nnyo balaba tikale fe onakamente litazimeka olunaku ono alina sola mu nnyumba ne babuuza yali tannajja mu buyinza nga tebyaliyo. Why has it failed to percolate to other areas? Nababa imente. Kakati bavayo banyivu. Era ekimu ku byako obote kyamu ku Buganda. Yatunuulira nga Buganda eri more developed than other areas. Na creatingawo situation yekuba Buganda bagisange. This was why obote yakwatibwa fitina. Kakati lwejjo osanga n'ogamba nti gundi Salimu Sale abadde agende eggulu. Abantu bonna ne babeera mu ggulu kati abakyoli abali mu buyinza ne balaba singa tugiddamu buno yali badde mu kyoli kati n'asanga nga beyawadde ssente nabo bakumawo bage olabye bagundi si be basoose tulaba olwo tribe nejja enyindo ne zijja so agenda okukiraba yalowooza nti is gaining popularity so nga abantu bakirabanga slavery omusajja nakuteekako gugondi eggulu wiiki namba omusajja natwala banne eggulu n'atabalaba omusajja kakati ebintu ebyo byetukola nze mbirabira wano nti omuntu wajja n'omuyamba naye omanyi nti gwoyambye gwezza okuyamba nomugaa nti ansange wano omusanga alidde ebbiru emitwalo 5 nga yagamba mu Museveni yampa ssente oziyita zize ndaba bamuwa ssente okuwaaba kakati ekyokubiri nti ensi bwe begenda okutabuka mulabamu kakati bano batya nti kuba faction ziringa yaobote na muwanga mukimanye nti lwakasiisa amaze emyaka 40 mu kkomera naye ani yamukwata Paulo Muwanga Museveni yamusanga busanzi luddawo mu kkomera kakati bano beetemyemu lwa nsonga ki tibo balowooza nti abaana b'omukazi ow'empeta abasigaddewo ababiri be baliwo bokka kyobula Besigye afukuma ate Besigye bwajja ngaliwo organize ajja bakuba kubanga ejjogo ly'omulenzi ono litugobye ku sezaalawo walabye nti bali mu kureorganizinga anti kiriwo abagwa mu nuupu abaddukayo balukaku baanu bonna begasse. Besigye alina factors 3 when you analyze Besigye. Besigye has been exonerated by the situation in Zambia and the situation in Kenya. Nti Zambia eyawangudde akalulu abadde akavuganya emirundi emeka 5 Layira akomogwa akumeka agenda kudda Layira Layira dda frontirana ekitegeeza kati Besigye takyali odd man out. Ekyokubiri revolution yene ne Senegal yalwa 71 wadde yava mu 71 very good example. Kakati ne Kabila yali yalwanyisa dda mu butu naddukira na wano longeeko ekitegeeza nabagaye nti ebyobufuzi biringa mukazi omukazi bw'omulemerako waliwo lwanyiiga noga nti anti nange nono gwembadde ekisajja kyankwana dda kumala bbanga ddene
waliwo omusanga kakati nojja osanga ekyokusatu nti Besigye ekyokusatu kyayina revolution eno yayanguwa nnyo nti bo abagenda mu nsiko bagenda ba myaka 2 nga bato bamalayo eki. This is why in spite of the AIDS scourge eyatta abantu abajaasi bayanguwa mangu okufuna eddagala eriweweeza ku siriimu kati azeriza ti bonna weebali bafudde bakadde bajenozi ekitegeeza bajjena abo abalwana bamugisa muntu balimanya Musega bali wiringi okuddira revolution yabo bagikwasa omwana oba omuko. Ekyo kibuuzo kiri important nti bajjena abalwana bali wiringi revolution yabo gikwasa omwana oba omuko. Kakati ku bombi abo ti omugombi gukwakasa ku nkanaga bajjena oyinza okusanga beyubulidde mu Besigye kwe kuddako kulaba kwa plotting. Yes. Two Besigye aprovingiddwa ekintu kimu nti those who refuse to join Bobi Wine nti muyayi teyasoma teyakola ki have been proved wrong. Abakkiriza ne bahambulinga yabayisaamu mu kalulu. Ekitegeeza ababadde batya nti Besigye akufuga atya bakirabye nti mugisa muntu wadde jeno tatunda. Yes. Mbabazi gwe baali balowooza Besigye yawangadde okusinga Museveni. Mbabazi azaakola contradiction omwana we ne bamuwa omulimu n'akola ki oba lwaki tebasobola kubeera gundi waabwe. Kaakati ebyo bikukostinga mu future ti Mbabazi takyasobola kujja kugamba abadde akola ne gavumenti kubanga kakati nganze nsafalinze emyaka 8 kati esatu obeena ginneme omulenzi ono anyi ku mutwe aniko nyaleko olw'emyaka gino egisigaddeyo emitono lwaki simuviira bw'aba alowooza nti kinene nnyo okuva ewa Ssezaalawe anti nkubuulira nti gavumenti eyongera kunywera. Kakati kankubuuze mu nsi yonna bw'oba oli muntu ng'olina amagezi omusajja omwenzi tokuba kaana kootuma kumuka musajja kumukuyitira era buli lwokasanga bwekakusaba kabalagala kawe oba naakuwa enkya kuba kalina valuable information. Toyinza kuddira musajja akulogera bantu ku kyalo n'omukwanira omukazi omukwano kuba gukoze eki kuba guweddewo. Kakati nkubuuza gavumenti ki erumba eyalimbega emukwate kaka kubanga olina okukitegeera anti nkubuulidde kaka si gwenva okwogera nayewa wetubeereddewo kaka yabakola akazannyo kyembagamba ti omuvubuka ono ajooza abantu bonna lwakiyinza nnemye balowooza nti ndi musiru 5 billion bwazitwala atwala embwaye mu New Vision nze nga ngenda ntya mu New sanyi media center sanyani benyondo nti ajjako program zange zonna mugende tumwebazemu nalinyo bamutte ngono kwalowooza tumwebaza yalowooza mbu nja kgenda yeewuwe mugambe tuzitira kuba bebukubi bebakutte babomuntu ogwo bakwase nze sikola reconciliation kuba ejja kuddamu njooge kati ani ali mu twabo is him akeesalukya tumwebaze lwakuba kakalukalu bwekaddeni nayiteko kibe bakatulo mumpale kasezaamu bwewuuba bwokka. Kakati nkugamba nti kaka ngambye zinagenda ewa kaka netwogera kaka akugamba nti yabuuliza omusango gwono omusajja yayambalanga ebyenaalemu abiriga n'abuuliza omusango gwa Kaweesi n'abuuliza omusango gwa Kirumira all of the murders fayiro ze naazeeterekera to conclusion abamanyi ye zitereka yamanya ti basajja b'amaanyi walibeerawo gavumenti eribayola netulaba ku mulenzi adduka n'obujozi bwe nga bumuva ennyuma kakati baagala mukwata olwa fayiro anti bamugjeeko sobi ne bamuggyako Jjooko bano ne bababuulira nti kaka ina fayiro eziri sekureti zeyatereka ku ezo cases kuba kyegayi nti excitement eriwo balabanga gavumenti egenda okugwa nti kakati gavumenti bwegwa netufunako sayiro ligimu bajja tuvunaana kubana baba badde bakola ebintu bino baana bato
toyinza kutta bantu ng'olina emyaka 3 noga nti walibaawo one day bannayuganda ne batayiga babattiranga bantu mu malwaliro. You cannot do it when we are young and they should praise me. Kureti gye baali battirako abantu era abantu balifudde ne babategeera bali kuduse mu malwaliro. Abakazi abazaala baali batuse ku 18 nakati wakyali afa. Accident nga ziri everywhere kuba ogade bazitwala. Era nabagambye nti basiru President yabayita ne bakkiriza n'abawa looya we ne mbagamba nti mulowooza Museveni yabadde looya muwoze musinge looya wammwe kati Museveni alina information kummwe okuva ku balooya kubanga looya wammwe temusobola mulimba kati mbadde njagala tuddeyo wali muzeeyi kati kaka ya abadde batta abantu abamanyi banene mu gavumenti era yakugambye nti ebijambiya bonna aboogerage gundi ayina listi eyiye yakugamba nti ebijambiya pipeline wegenda okuyita webatema abantu badduke era bwe batyo bakola kuba bo bokka be baagala ssente bwe bategeera nti wanayitawo projekiti mwekaabira kati badduka bo ssente za compensation bazirye omuluguruugu ogenda nga mujja bo bokka be balina okuba ne ssente ng'abalala mbwa abalala balina kuba mbwa abalala bo balina okubeerawo nga babawaako bubi ogende nonyini nsi akwateyo million 5 azikuwe if he wanted to get this 5 billion nze nzikuwe nkwe 5 billion gwe nga wasoma kyennyo ekikuweesa 5 billion. There's something you've hinted at. Yes. Naye bw'ogattagattamu bantu batabona bali mu kkubo lya pipeline yakuga nti ebijambiya biri mu pipeline because you start somewhere kakati bagende nga badduka oli compensation bo bagirye bali badduka buddusi era ne bw'osanga buli ewali oluzzi lw'amafuta ebunyolo bw'oligino tebaliiwo bw'oba kitegeera munda ekiri mu gavumenti ne batandika okutemawo abantu ne bakyusa ebyapa obwo bwonna busungu bw'abantu bwe balikwatako engalo kali mujjuutuka gyembadde njagala obbuuza awo kati kyesitategeera kati kaka ne Ssejjirinyolo bagenda balinga batya ne basewanya kaka bo bagezi tikaka babadde bamutwalira mu bijambiya naye nga bukyo banoonyamu fayiro z'ayina era ye kaka yagambye tewaliwo omuvuka gwe yabadde ayina ewuwe nga bano baagala bajje bamubbeyo bagende bamusuula e Rwanda. Omanyi Abanyarwanda ne bwe bambwa bagikuba essasi ku booda kati ono omwana babadde bajja musukumayo bali bamutte bagambye nti omwana wa kaka abadde adduka ng'alagawa Rwanda. Kakati kaka naŋŋamba ti nze nabatega kuba Sobi ne gundi ono muvuka yani ejuko naye waliwo omulala abeera mu bayimbi ennyo oyo Balamu kaka nti Balamu abirimu nnyo ebyokwagala omukwata tikakati ye omanyi baabasajja amagezi ge bayina bo tebalabwa balingi leaders mu bintu bino tobalaba naye wanudde ku fayiro za kaka bajja kulabika olunaku lumu kuba kakati kaka yabisaasaanyiza wonna olunaku lumu ensi eriwuniikirira ng'abantu bano babanoonya ne bwe balitutta walibeerawo ababakwata anti ye kaka yagambye nti Balamu ye yabadde agenze esese bakwate omwana bamutwale era kaka akugamba ti ye yabateze omwana oli yamuggyemu n'abatega omulala bamusudde gindi bamusudde ki obusalibadde ekisolo. And the boy is available. You can even talk to him. And you took him there. If you want. The boy is available. Nkugambi. Mafia state nedda anti kati banoonyani abamanyiiko n'okweka obujulizi considering evidence kubanga beekibi ekibakoze obubi nti bamanyi malisi gye bamanyi kwonoona bantu kukola ki kakati boolumala okusiba mu kkomera era kati tokirabye tolabye omusajja ono onebi bulijjo mbabuuza nti onebi bamwagaza ki red paper ekubye nti omulimu gwabadde waawa nti bagututte amulika red paper kaliwo his job things fall apart ekitegeeza omusajja ono mulimu gwo gwe babadde baagala naye ensejja bakolimira nnyo buli omu n'akaaba nesobi olaba yabakaabye sobi yaŋŋambye nti abasajja abo naleka amaka gange mu kibuga nasanga bakazi babawasizza
tewali ke bampayo baba wasiza abadde ayina gundi business mu kibuga tiyagenda okuva ekalangala nga baba wasiza naye abasajja bagumu ani awalampa mu Kasobi baba walampa ta ne bazaala n'abaana nga tali mu kkomera ng'ali kalangala ne baba walampa kakati the issue, that's the crisis. This crisis shows that this government or country is in a big trouble. The reason why they are in a big trouble is that they don't have an orderly succession. An orderly succession would not allow two members of the first family to come out. Naye ono ye mbuba mulimba mweba ne babeera nabo mbwa ina patriotic group zisimanyani ayina akayingiremu akalabe naye nze siri muwagirako nesezalawe ne bwampita mugambira nti muzeeyo sijja muwagira siyinza kuwagira musajja yangoba mu State House ye yagamba nazalawe munamuvuma amwenyabwenyeza emyaka 8 nkwate ogw'omwenda nti ayingire ajje yesimbawo nti ye muwagire buli mukwano gwange gwonna gwamanyi nagenda mugamba mutomuwa serijja wuwo mu mazima ga Katonda mu ggulu odweke siririnnyako wuwo tojja kundabako nga nfukamidde nja kudda waffe mu nsozi nkukabira amaziga naye ejjoogo liri kugwamu ejjoogo eryo mulenzi gwe eri kujogesa abantu noyagala otuniyeko otunnyaleko naawe bali kukuba walibeerawo Katonda atuyamba tukulabako kabangali ng'ogikanga baddeko naye nze siri muwagirako ku nsi yes sigenda muwagirako So Haji Jafari Musa ngona sanga wali na Kisunga Mukono ali ku 0700 398888 0700 398888 agamba nti alina Kisunga Mukono buli kizibu kyoyina spiritual problem, financial problem, economic problem, marital problem. Waliwo abakyala bamu omusajja alemereddwa okulookinga ati abuukabuuka adde eno adde eri amabanja gakufukidde amabanja omulimu bwe guggwawo bwe gukomawo beera ng'omunoonyako nga bwe ngambye alina Kisunga Mukono awo ate ye tasaba ssente nti ate leeta $50 okoleka agamba nti asooka kukola n'omala noga nti awo omuzigo gugunguzizza ssebo ye Haji Jafari Musa enamba yeri 0700 398888 0700 398888 banafa ba Arapex Tile Adhesive nabagambyeko dda bakola cement wa tile beera ng'obanoonyako banafa ba Newmans potato crisps, gonja crisps, ebinyeebwa, cashew-nuts byonna buli weyingira supermarket bagambe nti banaye njagala ku product ya Newmans kati abaana baddayo kusomera amasomero batugaye January abaana agenda kuba baddamu osoma so tewali nsonga lwaki abaana bapakingira ebyo batategeera nga bannaffe aba Newmans webali ate nga tulina ne bannaffe baddembe distributors bagamba nti product za Fresh Diary Brookside ku Ntebe Road zonna be bazirimu opposite Kenjoy supermarket before Shell eyawe najja nankumbi we basangibwa genda yo bawagire efuna omuzigo ofune amata g'obuwunga ofune gana amata agatayonooneka ofune yogati byonna babirina awo ekino solo kubanga okikwasaganya muzeeyi onako olweggulo leader of opposition Mathias Mpuuga n'aba opposition bafulumye parliament peacefully nga bagamba nti bakoowu okuba nti bakwata abantu ne babatwala ne babawa beyiro ate ne baddamu ne babakwata oluvannyuma tebalina magezi okwekandaga gankubuulire okwekandaga tebalina magezi abantu basukka 10 yes ate parliament yesigadde tetudde ekintu kyonna okwekandaga bwobanga tosobola kujjawo okukolamu argument yaabwe si kwekandaga kuba si sipiika wa parliament no argument yaabwe si kyekisoose naye olwokuba parliament erimu abantu abatali bayigirize kiwanvu balinga boolaba bano abakabaka nti omwami wa kabaka ensi yonna neemutya feudalism omubaka parliament akwatibwa
tetufunangako mubaka wa parliament yagenda mu buyekera ne bamukwatira Congo. Anti nawulidde abamu nga bagamba nti ate olaba omubaka wa parliament nange argument gye nadde njagala oleta si mu bubiri naye saagala layini eri egamba nti olaba omubaka wa parliament bamuyisa bwe batyo. Omubaka wa parliament n'omusawo ani asinga musawo obanga abasawo beediima gavumenti neegaana okubaddiramu ne bagamba nti keesi z'abalwadde kati ani yafudde nga beekalakaasizza who died kubanga nze abantu bano bagamba what if the soldiers also stage a strike nti bannaabwe tebajja kukwatibwako? How many generals have been arrested? Bameka kakati ekitegeeza nti bagenda ne balowooza nti bakitalo banka nga zibabanja nga bamanirinda bababanja obwekitalo buli luddawo. The issue is si bubaka bwa parliament si ki issue eryemu is it is wrong for government to arrest me nemala okunteeka mu kkomera omwezi mulamba nga tennanzigula ku musango nga tonnalabika mu kooti oba ndi MP oba ndi ki oba ndi ki. It is wrong. Gundi point yabwe gye yali badde egamba omuntu tomugaanira byakola toyisobola nti Segirinya nja mugaanira. Abo ababaka ba parliament bafunye publicity Segirinya gyabadde afuna mbokedde. No, government era mu babaka abo Segirinya y'omu ku boogera ennyo Bassekikubo bansereko okubakwata. Era nze kuno nekyagadde nnyo ne bannaddiini abasiraamu bakiralics tebannavaayo kulaga kajanja. What we should do one thing. Bwe kiba ng'omukazi akugambye nti wamuzaalako omuviiza omwana nze nga sikulabangako sigenda mu DNA. Nange nakibagamba. Kubanga ogenda mu DNA kitegeeza tubanga okubala ennaku. Omwana n'agamba tubala ennaku. Bw'okkiriza okubala ennaku kitegeeza you are disputing nti olubuto sulu naye yo act yaliwo. Mwegatta. Yes. Nti Sematimba teyeegaana paternity ya mwana. Sematimba aga nti omwana wange tajja kula na house gaalo. Tajja kula na banaku. Naye nga ye tagamba kubanga baavangayo nga bagamba house gaalo ne bagamba nti omusajja kyagala mukazi kyo tekisoma. Ekyokwedde mbagamba nti mwawule. This man is not denying the responsibility of the pregnancy. Yes. He accepts that he interacted with a woman naye omwana we ayagala parentage. Kandi bana ababaka ba parliament yemulina okukola mugandi. We are citizens like obanga mu Uganda tulinamu etteeka erifuga kabaka. Wali etteeka erifuga parliament bagiyita ne generiteesaawo omukulembeze yenna ow'ennono ayingira mu byobufuzi butereevu gavumenti emujjako recognition ye punishment. Gavumenti eba tekyakutongoza nti oli mufuzi wa nnono. Kakati mugambe nti where I can join them nti Basegirinya oba temubawadde bayiro oba mubawadde bayiro naye omusango gutandike. The case should be handled expeditiously. Oba nti n'enkwata eri gye babakwatamu anti nabayo baali baakabata drone ne ziba kati kankubuulire ekyo si kituufu. Ebyo biri a criminal mufuti mubagi bamuwaabira n'agenda mu kkooti naye akaguli ababbi ke babeerako n'abatamiivu kwe yayimirira. Yes, he's an accused. Tewaliyo VIP mu kkooti. No, you were criminal, you were suspect. Kakati ekyo kino ekyokuba nti bamutadde ne bamugoba ate okuddamu mukwata. Abantu bameka bakutte mu kkooti. Naye kikyamu. Anti kyenkubuulira no si kikyamu. Basegirinya bwe batunuulira nze nkugamba Basegirinya nange tuli mu situation yemu nti this man believes I have a lot of influence in this country but I will not support his presidential bid. So I should go home on the road. My children must suffer. I should even not get my salary. Sinabona kalawe sika sinabona kafuna ndoza nakoya kayimiriza naba ngende uwe sikufaira butwabwe maso siteka mpeko wazino ninkufaira maso nengatta ne memory bujoze wakikacho kakati yona yamanyi nti bwe simu wagira aira sijja mu wagira
sezalawo ne bwangamba omuwagira era simuwagira ne bwaba ye official candidate nga gwebasimbye kumpagira Besigye for the first time I support Besigye nange omulenzi oyo simuwagidde kubanga mwenyabonyeza nnyo ne famire yange kakati nkugamba nti kakati ne basegirinya nabo ye situation gye balimu nti basegirinya balina information they were used by a powerful group in government but they want that power to bogere information yeyo kyekibakwasa kati basegirinya nabo baganye kati bano bagamba nti nedda fe kyetuba tukola nabaganye nti mubwezi notafiire basajja bagezi nnyo naye mbaga nti abange bw'oba oyagala okumanya kapa eyeekwese osuula mmesi bw'oba oyagala okumanya nti ku kyalo kuliko abasezi okanyuka mulambo ne bavayo nga bazira kati bano basegirinya gurupu yaabwe y'amaanyi mu gavumenti yegenda mu kooti segirinya n'asigaza obubaka bwa palamenti ku nsala y'omulamuzi ey'amancoolo segirinya omulamuzi n'amulagira nti agende ekitalya so nga omulamuzi talagira gye banakutwala eyo police authority what if nga wajjudde kikutegeeza nti segirinya ayina force mu gavumenti ekola ki emuli emabega kakati ate na bano baagala ogiraga nti tukwa segirinya publicity gyafunye mu bukedde yenkanaki era nze mbaga nti abo basegirinya nze kyembatyako kimu they can die in prison bwe banaaliritinga ne batabuulira bano bali bannaabwe nga balemereddwa kuba kati baagala baveeyo nga tebannaye bajja kuboogeza kakati basegirinya kasa kinatuuka bano ne babalaga nti ddala babalemedde segirinya kati kebalinnya mu kooti y'amagye bafu akalala akagenda okufa kanakabukedde kuba nako kabikuba kalabika kabamanyi kekakuba katumbu amala kekakuba kisole zaako zonna kekakuba bujingo kekakubaani kantu kafitina ako kakulubya kalabika kulubya abatemu abamanyi kuba sitole zonna yazizanyiramu oyo naye bajja mutta nkubuulira they will kill these people nga bolaba bebanoonya kakka kati somebody abadde behind bino ebyokutta abantu he is threatened by survival. He is killing all the evidence. Anoonya buli ayina kamanyi amufuteekeko omusango amukube mukomera. So Mpuga and the team walking out of parliament. Ekina kye kikola tebazzeeyo. Bazzeeyo. Ate bajja kuddayo nkugambe nti what they would have done. Pressure ya government yali baddeeki naye bagenda ne bakola ebintu nga tebabimanyi. Omwana eyatema omwana omutwe gwe baali batwalira Kadaaga musango tegawatambula speaker yebanayo oyogedde Kadaaga yes naye fitina ngeri mu parliament ya walabye Rebecca Kadaaga Institute of Buchi bajijeewo anti kyenkubuulira naye omuntu bw'omukuba tokoowa nedda Kadaaga ayina okuvaawo lwaki ayagala obwa pulezidenti atya Kataaka mu Busoga nga nange bwantya ajja kutta n'okutta Kadaaga ayina okukubirwa ddala aviibweko ddala Kadaaga akyali w'amaanyi era tajja muwagira ne Kadaaga tajja muwagira ne nakyobe tajja muwagira ejjoogo lino liikiddi talina kyamukola bebaawagiranga Kajegere bebaawagiranga ono omukazi Musumba Kadaaga is formidable is like me we are grassroot era tajja tusobola akuba ayagala bwa president ajja ku eliminatinga buli muntu yenna tajja kutusobola ani kugambye nti beekola byokka kyokola munno tekakati do you know that Kaka yamanyako nti will be hunted yes nolanya naye baga nti Kaka yayita saaga olanya naye bwe bajja okumukola tebasiima this what they are telling everybody nti after using you we humiliate you. Nobody can work with an institution that does not respect those who have delivered committed service. Nebwaba mukazi nga buli mukazi ko wasoma mwambula mu ngoye towasa kakati bwe kyotamanyi nti Kadaaga will remain an influential person in Busoga. Nebwana okola tya Kadaaga ina amaanyi Busoga ajja kwereetera bizibu nti ajja kusanga ufe wano amaanyi tugalinawo ne bwonzija ku TV ne ku radio amaanyi gali ku social media bajijja ko omutwe bagwase
tayinza kijjako ne baleeta gundi mutabazi ne bamugoba baleete kana akawalambo kajji kazijjo jokere mukawala okugaba bomutwe bagwasa nze sibendinga mu bulamu bwange sibendinga I don't bend rules gwe ntabaala nzikirire waffe ennaku mwenda nga sinaaba ndi mu kibira bakube bakuwanika amagulu bakube ejjogo lyonna bakube bali ku malemu kakati ebyo byonna bye bakola nti biraga a government that is winding up. Yes, nti how do you fight this? Batugamba never pursue a disparity army. Ne olaba abava mu maje bwe baba kolera bali bagenda. Ne they were honored. Ne toyinza gamba nti gwe you will harass everybody. Kati ku weekend nine ekintu na meeting gye babadde bagala okunteeka mu banziti naloose kiro nti meeting enfu era nabo tebannakuba. The only solution to this man is to allow my money, stop sabotaging my business. Maybe in the future, maybe Tomanya, in the future, I can see. But the more he harasses me, I harden. The more they harass people, abantu bali baganti Museveni ending we know. Museveni is ending on a bad note. A man who came naganti yazimba akasigo ka kalidali kasimba kavamu omuti omunene ebisolo ebyo nane bijja bigumulirako izide enalimu ya bwetyo bwegenze anyway nti the same parliament fights to recognize BMK atali member ne bamubula mu lugodo the other day kugonde ku parliament bataddeko Ben Kiwanuka ate mu wamwe. Are you going to erase his story? Kadaga. Hey, ate kwa nebota nemugoba institute ye. Nebota anti-institute Kadaga naboti babala. Kadaga yaligenze. Nebo yali badde gundi. Omanyi boba Kadaga bakazi bakulu. Unlike we. Nti President Museveni akuyite uwe. Museveni is understanding. Neye Museveni ayagala batu obutwa tufe. Awerezamu kwa milioni 10. Nga n'abaana baffe tebajja kusoma abaana bagundi basoma ono gwe tuva okwogera mukazi wetaka aba bukabi eno gavumenti obanga tasobola kujjukira mulamu ejjukira yafa kati ye president bw'ogendayo ng'akugamba mwenyineze Kadaga tiye tusigale nga tukola bali nze tajja kunjooga emyaka 8 even if it goes into exile I will go into exile kuba nkimanyi nti gavumenti eno tekyalina maanyi mangi nnyo ono enkwata gyagikuttemu eyina kuyiika mbu waliyo shadow government simanya shadow mwababadde babba ababba eddagala n'entwe yaako ne kadduka n'entwe yaako kabba ssente kassa abantu katunza amawowoolo kamubeera ku lusegere bwe kati ng'empisi kamubeera ku lusegere bwe kati n'entwe yaako n'obutuwa bukajagaladde kabyo okukamalaako kekafeeri kabeera nako nebabuli badde akasajja ako balika kuba mutwe ne bagwasa kanoko tuyinza okukawona kayinza okugenda ebweru ne bakasibirayo ejjogo lyoko kano kazunza omutwe alla ayinza okutuyamba ate n'abali ebweru batuyambe bwe balaba akasajja ngaako balandanimu bakube enduulu kadduke n'entwe yaako mu bunoonyi mu buhalasingereyo gye bulaga kadduke n'entwe yaako n'obutwa obukajagala kadduke erandani nga kadduka nga kadduka n'entwe yaako n'entwe kalazirandani bo mu Amerika mukube kaako n'entwe yaako kaako n'entwe n'obutwa obukajagaladde bumala okuhalasinga abantu wano Nimuta abantu malwana ne kalege entwe Haji Jafari Musa musajja ali ku 0700 398888 ye 0700 398888 ojja kubeera ng'ogenda waawo ate asobola okubeera ng'ekintu kyakikwasaganya alina kisunga mukono nga bwe nagambye ebintu byakola byonna sijja kusobola kubikuddiramu wano naye obimanyi nabonna batteekamu ssente omwezi guggwako twagala okubeebaza to keep this thing going kyali kizito walulinga kyakatandika naye kigenze kiwewuka okulaba nti mutuwagira ne muleeta obulango tusobola okubeera nti ate kati wali watusinga wano kubuulirwa kubanga ffe twagana okudda mu bya ssente era mwana nkubuulire toddanga mu byakulya ssente tokoleranga mu short-term strategies wangamba nti kaakati nze ndi credible nti kaka akubira nze
Sobi ajja wange kati n'abalala abampereza message nabo tubadde tetukolagana nabo yabakutteko kakati if you fight everybody situation genda bamu mukama wange president ye ya Moi agenda n'aleeta Uhuru Kenyatta n'aliwa ekibiina kye tetujja kukkiriza kujookebwa ekyo kyo tekiriyo tetukolangako nandagaano na Museveni kakati tengera nembabuuza ti mu gavumenti ya Museveni ninamuki even the vehicles enjeeteramu amafuta kati njagala ombuli ekyenina mu gavumenti ya Museveni naye ate nga bwegwa abantu bookya ebintu byange akasajja ka Museveni nenkuba n'enkofiira n'abalagira omulenzi n'agaana nti nja kufuna talinfugako mulenzi gwe tolinfuga naye nedda njagala okukubulira n'abantu abatulaga ensi yonna omulenzi ono atujooze nnyo atujooze naye abajooga abantu tebaendinga ku bulungi. Now finally president yavuddeyo omulenzi ono atujooze n'atutuusa okumukolimira ennyo tayagala bawe bantu bail. Nkubuulidde Chief Justice n'akiwakanya n'eggulu NRM caucus beyatudde kololo yagambye nti nedda. Nkubuulidde Why is the president hell bent on not granting people bail? President ye system ye tajimanyi bulungi. Museveni believes that all of these people who are in the prison are criminals. N'atamanyi nti bangi bali ku malisi nti omusajja nga Sebuufu bagala kubba bintu naye bannaye naye omugagga Sebuufu bani baatawa mmotoka ate teyampaayo naye beyawa bonna sente abemmenga abangi. I don't know whether any major person has ever gone to Omugagga Sebuufu to see him. Kakati ye president assumes ti buli muntu we bakwata nassali yajabye bali baagala kifo ki ne bano bebaali ba blacklistinga bano nga ba reshufflinga abantu yavayo n'awandiika ebbaluwa n'agamba aki withdrawings. Kakati Sempijja gwe baagamba ti Sempijja yatta ente z'amawoko yazitta. Kasolo gwe baagamba nti akwatibwe mu kalulu yasse omuntu mulale yali amusse. Ono gundi akasajja katwaka ejjinja kala DC kebakwata ne bagamba nti kasse omuntu aliwa. Kakati Museveni system yagitegeere. We wouldn't like people, criminals, to be treated with soft gloves. Why? It encourages them okukola ebikolobero. But his system is not based on fairness. That those who are inside the police cells abamu babibanja bamusiba ne bamuteekako omusango kati yalagidde ababodaboda bajjeyo bodaboda zaabwe alabawo excitement bali mu makomera ku mada bodaboda bazibbe abayina abakazi ng'oli baagala kutunda ttaka oba kwana mukazi we ne bagamba oyo mumusibe muteekeko omusango ettaka alitundire mu kkomera. There are many, but the president believes that this system is correct. This system cannot, in fact, system wenu nakugamba nti killing a medical doctor to save a cobra nti omuloma basalawo mu kooti batte badokita abangi bawunye omukubi w'engatto kuba yali omu mu kibuga. Most of the people who are inside the prisons in Uganda, 90% did not commit those offenses. Kati kankubuule waliwo omuvuka mu temwamulaba kondooza wali tolera ajja mu mawulire omuvuka gwe baga nti yakutte omwana w'emyezi 3. Edda yo omusajja oyo baali bamuyita tekyaliyo ne bibeera nnyo mu mawulire. Yes, omuvubuka yalina sister we ng'akola mu kikuubo kakati nga balina ennyumba kuliko emizigo 2 kati omuvubuka alina edduuka ali eddene nga n'omukyala eyali azaala omwana oyo nga naye ayina edduuka kati omulenzi n'akwana omuwala omukazi oli kakati ekyana ekyo kirabika kyali kyono mulenzi nga akijja eno n'akirera kakati kitaawe bamubuulira nti omuvubuka ayagala mukazi wo kwekuddira omwana yamusonseka mu lugalo omwana balaba atiiriiko omusaayi nti omulenzi amukutte. Kati olwokuba mu kyalo when you live straight a better life oba n'ab'obujja bangi ne bakimuteekako. Dokita n'agamba
ono omwana lugalo tannamweba ng'ani akikkiriza banaye bakizeeyo nebaga nti omuntu eyebaka ku mwana ow'emyezi amugaala atya because for me reason kakati mu nsi ng'eno eyaffe mu nsi z'abazungu sala investigations gwe tunuli abamerika bwe bakubye Misael Mokabu netta egundi UN waka bavudde ne beetonda nti emmotoka twagisuspectinga ng'etambula ne tulowooza nti yaani naye twetonda oli bamuse ne famire ye twetonda we are going to compensate the family mu Uganda mwekiri mu Uganda most of the people who are inside are not criminals nti nze bandetyate singa president yali nekajjonayo n'entwe kajja kusasula bukya bajoogamu atajogeka njagala okukuboolera abaana abo bukya bajoogamu atajogeka ate mu kifo ky'okubeera hambo remorseful nemugaa nti omusajja twamukola bubi nina kugenda buwe nga nefunyiza atule wali ne galibindize alyoka I'll make sure I'm playing seek and hide with Mirundi. I'm not a girl, a village girl. There is no hide and seek. So I'm straightforward. So the president, I will never support your project. But what was going through the president's mind? Nedda nkubuulira nti kakati president bano abantu be batone jeno tompugira. I think the president did not have a hand in releasing Omuhikirwa wa Tooro. But what these people failed to do, Omuhikirwa wa Tooro era yavaako okuva kw'Abamirindi e Makerere baali muvunanye emisango ng'emeka. Kati bo mu bazungu tebakyalina life imprisonment. Abazungu life imprisonment kitegeeza emyaka ameka? 2. Kuba bakizudde ti emyaka 2 ky'oluzinze mu myaka 2 kuba banoonyamu punishment and reform. Kyobala kakati prison ya Uganda bagita prison service. Uganda prison service. Yes. Eri Uganda police. So service means we are rehabilitating you. We are offering you service. Nti naye yattakazini bamuta. Naye nyini president kubanga aliwo abayita mu kakiiko ke. Kakati Omuhikirwa abadde ayina Elizabeth Bagaya. Ekyokugirusana okutunulako omuntu eyatta omuntu ono bwe baba nga avuddeyo oluvannyuma lw'emyaka 2 watyeresi kubanga kati Kijjanangoma ayinza okuba yaleka abaana baabaana ba Kijjanangoma bagenda kubeera batya yali badde asasula. Yes. It is insensitive to be this people going on social media oganti akulikeyo biki abo baba wa sente. Those are immorals. Because if he was convicted for murder owoza ku bantu bebe yaleke mabega obwo bwavu mbuleke nkugambye to the same group evuma Muhoozi ye same group erya sente 1 era ye same group Muhoozi yajja okujjayo simanyi ba bloggers era balumbe kubanga bwe bakola kiri kimu. These are idle people, they want money. In fact John abadde mbulyana abandi banga nti gwe mu Uganda tukutya a man who can spend 8 years without a job and you are still strong and you are not ready for reconciliation. Yes. Nebo alifuuka president wa Uganda era ndibeera mu opposition. That's me. Yangoba mu State House n'agamba Nazarawe nti namuvunye. President tried to save me nti atwala 5 billion. Boy, what if he wanted to get access to this? He would have gone to New Vision to be an employee. Sigondagira sigo wansomesa nebyo wasomye nnyo sibiraba sigo wansomesa no have a choice. Onakola muzeeyo badde mukambwe. Yes, ati nkugambye nti omwana president we yalagidde okuwa sente okumpa sente zange babadde bazitumiza ku Lwomukaaga bazibbe ntoye push babadde bamutta abamaje babadde bamutta bazitwala babadde bakatta kati kye yakoze n'akubira omuwala essimu n'amugamba bwozi wanja kugoba kagamba nena Mirundi ali ne muwulira kankaba wakatambi mukabulire ne muwulire jo ngali mu meeting. I cannot allow Mirundi to access money, finance. He killed our business. Which business did I kill? I got the mind what? Ekyo nekyo kyogerebwa mu bantu bakubesiyo ne bakubesiyo ne kutegere the type of business you are making. Why am I not annoyed? Why don't you leave me? Ero kiraba kali characteristics ezigo bakadaga okumunoonya nange era akyannoonya
nina kubeera mbwayo nina kubeera logosi mu mpale ye nedda ensisi bwetambula bwetyo gumbi naawe tujja kulabako nga gavumenti evuddeko tukulabeko okanga badde kabanga linga embuzi ennume kubeewa okuddukira tewali amuteringiyu therefore abantu bano bategeere kakati kokimanyi you don't need to name it Kadaga tiobachi look what is the intention of Kadaga. Kadaga wanted to create an institution where MPs could go and upgrade the education. An institute. Nga waliyo nsamizinge waliyoki. Era parliament yakiisa. Nekituma n'erinnya. Kubanga what are you going to do now? What are you going to do? Kubanga mwakola ensobi. Living people are not named after gundi institutions. Yeah. That's why Museveni has not named anything officially. Chempuliyo Kaguta Road olwewaabwe. Nesiraba ekintu Museveni teyekubisanga ku ssente. Kati but balina okujjawo okwerezinga Kadaga. But I'm telling you, there is no politician in Busoga in 10 years that will be who will have the influence which Kadaga has. And unlike Baganda, abasoga bamanyi ti omuntu yakola people nange bannemerako. Why do I have a large following? I'm a victim. Nti wali wayagala muveri mwanda we anzita alabe anzite kolo alitegeera amanyi genina ngebizimbe bikutomulyo ne farms kolo ejoko lirimugwa mutwe kubatalabangayo gwa confronting nze sina banzala sina bana bange bobonyabonya sina family jobonyabonya ne sente okubebaza okubera oyagala nzijenka mametewo nedo mulenzo no yagala ngene nkama amatewu we. Thank you very much. Nzijenka mametewo sebo nkubire simu nzijenka mametewo atandikiddeyo tetugenda kusuka wano olunaku olwaleero basponsa affe bannaye mubawagire ebintu byaffe byetulanga olunaku olwaleero muzeeyi tabadde musajjufu all totally. President Nkogambe kino kigenda kutwawukanya ne Museveni. If Museveni cannot prevail over his muko to release my money, I cannot work for Museveni for free. Kuba yo mukulu alowooza amafuta nzenge egulira buli kimu nze mbuja bako atesigale nga akolera sezaalawe nga mwamujja wuuyo bonjoka until next time mumikirizo obujoze emyaka 8 nimumikirizo obujoze bwo ngenda kubasaba mubeere mumikirizo obujoze bwo emyaka 8 tusigale nga tukivuga mulango. Don't forget to subscribe. Tugenda kulekera ekintu kyonna tell a friend abeera nti ate abeera nga tulaba. Until next time mubeere bulungi mweraba.